Akaseera kano kankutuusa ka alipoota y'embeera y'obudde, Muhammed Kitusa okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunanyizibwa ku by'embeera z'obudde. Okusinziira ku alipoota zetukuŋŋanyiza, zitulaze enkuba yatonnyeyako mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Entebe yapimye 17.7, Kampala 1.2. Wabula era obwedda tugezako netukenenya era ku mbeera budde nga bwe yakedde mu nsi yattu. Embeera budde yabadde ya kizimezime era nga okusinga mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, okuggyako ebyo ebiri ku mbalama z'ennyanja Nabale, wafuniddwayo olufuyirize. Wabula zigenza okukola esaawa ez'omutuntu awo enkuba ebadde etonya okusingira ddala bitundu ebiri awo ebuvanjuba okutukedde awo mu nyanja Albert saako ne ku nyanja Kyoga, so nga ate ebitundu ebimu era embeera y'obudde esigadde nga ya kizimezime. Tugezezako ne tukenenya ate ku Samazinga Africa, ebimu byaffe ebyo bibadde bitulaga nga waliwo kikuŋŋunta w'empawo z'enkuba ezibadde zifubutuka okuva ku seguyanja Buyindi nga zikwatagana nezo ezikunsa okuva ku nyanja Nalubale, era nsonga lwaki enkuba ekyagenda kutonya bitundu by'eggwanga ebyanjawulo. Enkya ku makya tusuubirawo obufuuyirize mu bitundu bya ensi yattu ebisinga obungi, okuggyako ebyo biri mu masekati g'ensi yattu osobola omusana okwaka nga gukubakubamu. Wabula tusuubire kuba eno ddala okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi mu biseera ebyoluggulo, okuggyako ebyo ebitono ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale. Ebbugumu 26 mu kibuga kyaffe kikulu Kampala, so nga ate Tororo 28 paka Osoroti, Lira Kitugumu paka eri mu Kotido 29, so nga ate Arua 28, okuggyako ebyo biri musozi Mukabale ssaako ne Kisoro 26, so nga ate Mbalala ngaokuza ddawo mu Kasese 29. Bwetukozako netulaba ate ku Semazinga Africa, tusuubirawo olunywakoko mu bibuga nga Addis Ababa ssaako ne Nairobi. Wabula Johannesburg embeera obudde okubeerayo ekiddedde, ebbugumu 22, so nga ate mu Cairo omusana okwaka 39, Moscow 16, Beijing 25, so nga ate New Delhi musana okwememula ku 42, so nga ate Dubai 39. London embeera obudde okubeera ekiddedde, ebbugumu 18. Wabula mu Washington DC yotusubirayo olulonda kambe, ebbugumu 24. Ebisingako ku mbeera obudde, kyalirako omutimbagano gw'ekirungi kyaffe nga bigulabikawo ku lutimbe lwa UBC. Beera bulungi, akume.